Sinali under the Minister of Presidency. Biyagalo gamba president ya ino gende. Chitofu. Kati uzara wa baba landa. Ya tuwala badifaisa. Ofisi yete kola. Mbu ya ofisi yete kola. Nendo gambe baba landa baba landa. Kone na appointment wa president. Ubo gambe baba landa baba landa. Mamitabre chore ya kei baba kaitan tondo. Kanonye video ya kalina jirabie kei fana njibirunji. Dara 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 dara. Aga manditua fuse mantondo. Mlele guzebeze chivina ya rabi tuziye kumana ya gare. Mitubile ngatevi tabla. Tri musangara Saudi editions. Tamale mirundi wali waneno. Kai wisdom pulina ye waneno. Atunyo nyora tukuma kuma tochi. Kulicheri koza maulile. Kwaza atemu mwezi guno murambilira. Ama litubade kuna kumsonga ya na Catherine. Kusasira muimbi wa feya. Tuimbila sweet wange. I love of you. Yafunye omukiso kwogera kere omukulembeze w'eggwanga namugati munaye sikyasobola kulaba sajja bangana sikyatuuka bo banange kulembeze namugati gwe njakulaba kusasira kyo kiwale ekyo kigagga kigaggaye kigagga kirekera abaavu boogere ekisooka mu ekyo yagiye kyeyamukiriza kwogera ekisooka mu ekyo nti ba advisor ba president tebamulaba. Bucha mani achari advisor wa mkuru. Mwebali ba bandi ba advisor. President never advisor bandi. Na ye, echimu chensizo kutegira mti. Mchaya Catherine kusasira. Yalemo kutegira protoko ya government inga kwekula. Kusasira? Beba, ba presidential advisors. Ministry ya presidency ye batuwala. Ewo mchaya baba landa ye minister katiani. Ye, baba landa ya. Baba landa. Ya tuwala ba advisor bonna. Katibibi obu yimbi ya disorganization ya bale miramu. Ba mchana kusasira. Ati ye muselebu. Mami Catherine ati katebi kura muprotoko kwa kati staff. Kwa uli selebu sebo Catherine kusasira. Ati kati staff. Bwe yafuka presidential advisor. Yafuka mkozi wa government. Chwa itigiza ino gobele da mateka. Tori selebu. Aga government. Okurabo mkule mbeze we guanga. Kati mchana kusasira cha mulema. Kugenda wala ini minister. Mchana baba randa. Na amuli. Luacha ya gara ukurabo mkulu. Era mchana baba randa ya ino mkulira. Anda kukubanga kuhisa maso mkusasira. Kusasira lipule virabo mkule mezenga bwaba ya gadi. Anti. Oli serebu. Anti bili ebintu bibiri. Bwaba ya li serebu luacho mlimo kwa government wa milioni 1.7. Baba advisors bafuna. Bafuna kamu sanfu. Kamu sanfu. Luachi ya gokiriza. Chokola banga abantu nga babalamu. Ba Franka Gashumba naba lala. Oba naba yimbi. Banji kamilio ni mtero musange okulaba nga tugenzo okulaba genosari. Ye nga tasalanga kwa minister. Bebe tabu wangada wangada. Obekulu nga tabu saba. Tiba wangada. Ati tebasura kufuka wa staffu. Kumanga kufuka staffu. Amateka gogwa staffu. Nga kukuatako. Yeah. Katige nga kuateko mchara kusasira. Ntizeba mchara kusasira. Ito wa advisor sandi chikiriza. No gana. Ya uyari ya surukula president igabu ya yagara. Kwa kati abanani member. Taba mkozi wa government. Tegeza babai nesonga bajiraba maangu. Bajiraba maangu. Ati amateka tigamu kuata. Kuneka tibuli wangamba ukulaba president. Ngate presidential advisor. Aba isiza mwama aso mwala ini minister. Mwabata genzeyo. Katichiba chikutegeza ati mchala kusasira ini intaruzi. Neba kamabi. Na ye. Kati ono chogamba. Echiti wacho wimbi newe bichibi yonate kukola wali. Ati akati boingi lala ini kwa kati ya maimbi ya basiga mafuka wana. Kwa sana kusasira nyimba zilina. Yes. Ba sikis bino sibi ya kuyimba. No uru yimba nwa inatom fitina. Ati na introduction ye na ye ya mwete. Tumpara na ye. Na introduction ye na ye mwete lebizu kwa ye ise mama kabina. Ya kati mama kabina wo. Kati wogende wa president we kwa nunganze mama kabina wo. Mama kabina wo sija kulaba. Abatuwa inzo kuita wali itinga kulala. Hei. Na hati hati mama mawele yewe anabja. Kati walu unu mchala kwe manjira vya mwede chulogu. Linda kwa mama kabina watuwa inzo kuchita. Kwa inzo kukatia mkulembeze. Tuhu mkulembeze. Kati elane weyonge la kaba labi. Begedi nize jibi. Ene kwa kama wazoizo kwa kwa kufuka fasiredi hati. Hati ya ide katichechi kwa katikogende wa mwede. Mama kabina. Nuga mami mfumbo. Nuga ati mama kabina. Nuga ati mama kabina uza kuse. Really. Mama kabina uo hatia. Mama kabina uo hatia. Mama kabina uo hatia. Haya kutabu wangu la first family, so elu zake enda vye yogeza. Mze nino mchalo mye echamu kuliaka luluchari yetu. Yagela naga abaronzi. Mze newe mutanonda. Ensune eri kuchisambi omukuru wa ajimanyi. Nivagama tekona alilanye nyo mkule mbeze. Mama ya lama nensundo. Kakati, angaba imbi bo na mkwa. Kale, point to note out. Bwenga miluni. Kusasira okubanti na... Tala mkule mbeze ngabu wabulidevu ayogera. Na haba imbi ya balalajeba. Yeyo
abali balowooza nti omukulembeze bajja kuba bakola ki. Send a message to artists ne baserebu abatali bayimbi nga balowooza initially nti omukulembeze osobola okumulaba nga bw'aba wadde omukisa ogwo. Their time has now got done. Twabeetaaga mu kalulu akalulu kaggwa. President bw'oba oyagala okumulaba mu kalulu n'abakola mu owino the same applies to Ronald Mayinja, Chairman, ebibanja babadde awo. Yali abeetaaga mu kalulu bamunoonyeza akalulu. President ne bamukuba akalulu mu Buganda region we yalowooza nti amanyi kwanga ennyimba bayimbi ze bayimba za Luganda. Tubeetaaga nnyo wano mu region ya Buganda okutuleetera abantu. Actually baatukubira waate. Baba wangu batu wa sik na kutwa batu ba flat enale mu baji ku ba kati abayimbi ne tula batu batu ala sete nyingi kwa ba kusasira bote basima bamu wako V8 umuchara kusasira bamu wako company chopera president ya gate kungaga ye ya gate chiwana chiwana change chigage chuja kati bage tegeza cho yo sete ze nakamua president directly yabadde akuba kusasira tine nenga to sima bamu wako V8 ze tebaje mpanga ko bamu wako seta tadika factory yebizige market baze babakolera ibintu binja abayimbi kakati abayimbi baffe bakitegeere nti president wa formulungi bwaba ali ku miyoga ali ku parish modo sente ziyamba bannansi ziyamba bamufuna mpola ate bw'okyayagala bwe kusasira tosiimye okyayagala tubula yamuswaziza nomukagwe bakundeetere mugwomukaga kwabi yagena yagenti kiwala kyange ekyo mukirekenja kiraba mugwomukaga eyo ndoza webatuukeewamugaizexense nzowakabi nanzaakoze ti so abayimbi ba buchaman n'abayimbi baffe sibaki balonga ebalongoozo tulina protokolo egobererwa okulaba omukulembeze waki wegwanga disorganizationi zaabwe eziri mu kuyimba idea lolowooza ti ne mugwomukaga tajja mula tajamulaba anti president yaba amanyi alina intelligence lwaki oba oyagala okukolaki abamba mulaba lwaŋŋambo ng'alina olugambo lwatwala ate nga muzeeyi yalutegeera dda kwabantu abasinga okulya ku government ŋŋambo abantu kati baŋŋambo gundialina ekipya kyatwalirebefula intelligence kati golozo olina amawulire amapya gotwakumbe ebyokwerinda byamubuulira dda kati maama kabina nga we yeeyise segera alina kati okukitegeera tujja mwetaaga mu kalulu akakola ki anyenya akabina ke bukyamaani anyenya omuggoit n kati tuyamba abantu baki nzizonsanyusanga mpula emotoka njagajibuusa mu bbanga omusajja agaeti maama kabina alinde alinde ojja otya mu maaso ga purezidenti n'omugamba purezidenti yenze maama kabina kale mugambe nti ino era yeggwa maama w'obubi omu maaso byonna obimugambetatidde nnyo okumuyita nti maama kabinawo mu baganda abali piki abaganda abafumiitiriza okufumitiza okumanyi tuli mu baganda nosiika n'owuliriza ensonga n'ogyekenne mwe bantu mmwe muyige bye mwogerera eno mubayaye ewaffe ekampala ebyo oli masaka purezidenti ali wali atudde n'abataka abaganda n'ogamba nti ino purezidenti yenze maama kabina kale kamukuba akalye tegeera nti ino oli wakitalo sikyogezako okugamba kati kale wewayogedde nti maama nze maama kabina anikojukiza ye mukulembeze yerabiddekakyuse okamukube bwe yakamukubye oli naye nagamba asagala genda yagada jamulaba mugomukagaatuyamba batuwuliriza Museveni wagambanga nti kabakulete mugwomunaana nga takuwadde mwaka kitegeeza agambye abali awo kodi nti mumuleete we mugwomukaaga 2026 kati fe abaali batudde tukimanyi takuwadde mwaka omuswazizakasokembuzanabatulabanzenkitandikirawo bananga bawuliza balugogero simba banyaganga enze kayiwuzira mutabani w'omulaalo eyakulira ku mataa mutali mazineserira kabulijjo mbagala twaveerenga isingiro ne tuyingira buganda tulira n'abasabasajja kabaka ne twatuuka wano bano bajuniya be bagamba nga nti waliva wendigwa fe abaana ba buganda tugamba tugwa tumala kugwa sabasajja kabaka nateta natagambako natabipinga nakolaki ate tugamba abaana ba buganda tugamba fenna bakayesi banyi banyankole banyarwanda batolo mwenna kasitobanga okuliddeoba ozaaliddwa wa
wano yeko walabye twabadde ku youth convention ya no najirabye nenda twakulembeddwa katati katwale serijonizo na najidde myaba westana bampadde n'ekifo buli kino mbunaza gwe kitaawo muganda mama munyankole oba mama muganda kati abo naze bakulembera bamusayi mutani wagudde mbifo nagudde mbifo okusema kakati erisitoko bagini ebaina sente uwe terikantu eyo munupo Jumbo tena ba muka tuwa juni ya basi ya tugenda tuka juni ya munuko temuli kantu juni ya bana batsok bakatashi bag fatugenda kujanga na bako kose bani waje kokota kokota ya bagenda nezi check ne bagenda nashi kakati fahabani wena tusunude tukanuna sisi kati ufuno kukulembeza utani kose ah nekda oguma tuate gere chetu jamu Echo chibana afuga oyino chibala mumuta afuga kati kakati labayo kati kankuhulile oyino kumanya nti o katona aliko wani Museveni ali wani omanyi yero achi kutesa mpaka lweli nya ushoshi eh andi kati batu lweliye wafejaji angalia ngamba batu wani watandiko kubuza kutesa kutesa wasoma china binyonyora ne bamugamba oyina kachi na nyonyo kutesa kaina oli mwana wani na nyonyoro lunyiriwe omukungu naje ni batandika oyina kachi nene bamubuze ne batandika Museveni kwani yoweli Museveni because emitya oyina kachi sulama nyumba za kanso aya okay a wasomo otya deguri eri Tanzania ne basirika basyo manyi bali abasana bafumitiza ndala ngabanyu amatate kama musukari olunyirili lwimiridde rutya lwakogerera ne bagamba kutesa waisemu kakati ne bamuja bochi manyi je yisimo mugenzi yali wali yisima lya wagira soto nga bagira mwana wa kutesa ne wajjo ego wali kushatsi njagara nya abantu abali wawo mbiri ku Museveni haba kutesa yatula mama anga yangamba yali aba kutesa ku Kampala Club ukabalaza ngoyo musajja arindi dokusiba nenga obugaga wewe nabugenzi ngatama nyinti no Museveni yali wangula uyo kutesa bora ba ngabyo nachi wadde yo banju babo bamanyi njuba ba muka mama wange kati yafachi no choro choga gotamanyi mirundi je bamkarasa nya musiko ebwo manyaba bakaza bali musiko kati njuba angayogera nganzira munjogera nkugambye ndi ku mama wange gwenjogera chovola banze chenne bazaje no sare yantu ni yabwati nangamba ko kakubule nyoko ye yali mu musawo gotumanyi naduri ngaleta bikola Bakwate yachogera kwa rubi kola bili bili bili. Ebijire mbili. Ati panado. Panado yabagwako kati ngabano. Ngamamo kola boto banga. Ati checha to bandeti. Eto manyi tibavu mabeka mocha. Ne tugamba balete akakebera banamike ku mukuru. Buli ye yali munsike ruwe. Munyu anjaga. Teta ye. Kubanga naduri ye yalete chijanja ba. Na umukulembeze. Ngapo ngati ku ujo ngati ya Rwanda. Ati naduri yafuka hiyo. Ngapanado ba mama banga basoma medicine bikola. Naduri yo nata Ngaja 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 ng